Emotoka eyo gy'abaddemu essaawa zino bamaze okumuggyamu n'ayingira munda mu nnyumba ye bamuwanze n'ayingira mu nnyumba ye abamagye bakyetoloola ekikomera kyonna okukwata buli omu nsubira ssaawa kati yakwata bavubuka kubanga abamagye beetala buli wamu beetala essaawa zino beetoloola ekikomera kye buli wamu buli wamu kati ssaawa yaba mawulire kuyingira munda tulabe ate Ghetto TV Live tuli Magere embera eri wabweru police mazini wandula Kyagulanyi police mazini wandula Kyagulanyi tuli magere muganda wange esaawa zino abasirikale abamagye military betolodde olubiri lwa Kyagulanyi lwonna barwetolodde lwonna bamaze ne bawandula Kyagulanyi mu kamotoka mwadde bamusibidde okumala essaawa ssatu nnamba kyaddaaki bamuwandudde ne bamuggyamu baatyo n'ayingira mu maka ge. Abalabi ba Ghetto TV mwebale nnyo mwebalire ddala kubeera ku Ghetto TV tugendagenda maaso n'okubaweereza tuli munda mu kikomera kya omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu alondeddwa olunaku olwaleero kyoyinza oyita nomination olunaku olwaleero okulaba ng'ate akiikirira okulaba ng'akiikirira eggwanga lye nga pulezidenti waalyo naye njagala kukulengezaho katini sayidi eno. Yes, brother. How are you? These guys, they aren't here. They youth. Okay. Bagana bagabo mpulide njogera nabo basirikale betolo de chikomi.
Betolo de chikomera ngezo kwambuka nti chikomera nga nabwo ebulisi so de butunuza mu kamera naye nga betolo de chikomera chacha gula nyichuna majje va kubya police naye majje gigashe etolo de chonna mpala mpye ko chikomera olusiza bentu omutwe bagana bange bensoke deka basirikala aba military nga be bali awo ateka nkuze ko katono ku kiri eno mu press conference chagulanya gena kogera keri bana maulire sakona abantu abalala sakona abantu abasobodde okuyingira mu kifo kino nako olwaleero Tulimagere mu makago mubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda okuba president we 10 ava okwewandiisa olunaku olwaleero era n'asunsibwamu bwatyo amaze buli kimu empapula n'aziwaayo era n'awa speech enkambwe ennyo maybe eneyinza okuba yetankudde ab'ebyokwerinda bwe batyo ne baduumira okumukwata bunnambiro nga yakavaayo bamayisizza emmotoka ye mwabadde ng'afuluma Kyambogo emmotoka bagyasizza bwe batyo ne bamusikamu bubi nnyo kwe kumuyingiza emmotoka eyakabangali ka poliisi gye bamufugidde mu kipayo payongo omugu bwe batyo ne bamutuusa emagere abadde yakatuuka emagere ate ne bamukwata ne bamugalira mu kabangali ya poliisi endala nga mu kabangali ya poliisi eno abadde atudde wakati ng'emabbali n'ebbabbali emabbali n'emabbali wabaddeyo emabbali n'emabbali wabaddeyo abamilitale babiri endabirwamu zibadde waggulu zonna essaawa eyo zibadde waggulu na sisobola kubuulira biki ebibadde munda eyo naye ng'amazeemu essaawa nga 2:15 mu kabangali ya poliisi eno nga baagala kumuvuga bamuggyewo bamutwale naye munaye Katonda abadde mulungi we batyo ne bamulemererwa bamuwanze essaawa zino ayingiddeko mu nju katuno ate aveyo ayogereko eri abawagizi be abasobodde okutuuka wano olunaku olwaleero n'okwogerako naye essaawa zino weewaawo tuli magere maka g'omukulembeze we Uganda National Unit Platform era nga ye mukulembeze ow'ekkumi mukama Katonda wanaababireese bulungi agenda okubanga atwala eggwanga lino mu maaso Kyagulanyi wabadde wa kavuyo kamaanyi omusika mu motoka engeri gye bamuyisizzaamu nsuubira tebadde nnungi n'omulundi n'ogumu nsuubira tebadde nnungi n'omulundi n'ogumu engeri gye bamukutemu abantu boolaba balindiridde Kyagulanyi abantu bano nno okutuuka wano bambi era buli atuuse wano ye muzira ennyo bangi balemeddeko abalala babakubye omukka ogubalagala abalala babakutte abamu babatomedde abalala babalemesezza bababulookinze naye era kyaddaaki abamu batuuse boolaba wano boolengera basobole okwogerako okulaba biki ebigenda mu maaso Weewaawo baganda baffe naye nga embeera egenda mu maaso okusigiramu akafaanani katono nnyo olunaku lwajjo President Yoweri Kaguta Museveni saako ne mukwano gwe tuli Habulwa Kaguta Museveni
Kyagulanyi muganda wange singa osobola okulaba ali mu kuwonyera akulaga nti alumizibwa bamunudde esuuti ye bagiyuzizayuziza ba Edi Mutwe bonna bawonyera buwonyezi yeyo embeera gye tulimu baganda bange. Sintamu avudeyo okwogerako eri abawagizi be naye ali mu bulumi obw'amaanyi awonyera esuuti bagiyuzizza okugulu bakunyodde tetumanyi biki bibadde mu motoka omwo mwe baamuggalidde n'engeri gye bamukuttemu. Njagala okutegeeza muganda wange ali ku Ghetto TV nti lives zino ziri bbiri, waliwo kamera emutunudde mu direct. N'olw'ensonga eyo osobola okugenda kweyo ku Live Ghetto TV kwennyini kuliko kamera mutunudde mu direct ate eno etunudde mu bawagizi. Banange kambaleke tugende ku live ya Ghetto TV eri mu maaso musobole okulaba ebigambo mukulembeze byayogera. Muzikirize mugende ku live ya Ghetto TV eri maaso ga Kyagulanyi musobole okulaba omukulembeze byayogera.